kakali nti engeri yataasa kalimu okuva erungujja okweyongera bakwate ku lwehoima baabo nga yamukuma wawukyawo emyaka naawo bakwate bayita mudwaniro ebukomero bayita mudwaniro eyo beyongere batuuke bugangazi batuuke mu kitundu kyebayita kijungute kati basiitaanire eyo okutuusa kalimu awo yalwala amalaafe bamuziike mu ntaana ey'ekiseera gye bamujja ne bamuleeta wano emmende kati awo awo na mutaasa yali amukuma era bwamala okufa awo kati mutaasa ndoza natandika okunonya kyekukola takyadda baabayita gundi yajja n'abafumbira omutwe captain rugard n'abagamba nti kati mukama mumafudde mukomeewo ku kirebe kyammwe kyali nateete wano era mese nze navudde mu zanziba naye mukomeewo kugundi yagenda okuba kabaka wammwe n'owombogo omulangira kakati abaganda abamu ne bakyakyankya nibalowooza nti yabagamba ekituufu kumba abalimba naye mutaasa ne banna abekitaasa engeri gye baali ku lusegeri nnyo ne kalema tebajjirawo ne basooka beekanga kati bano ne bajja enateete bwe batuuka enateete n'akataali tekaasala ne babajjaku emmundu enkeera ne babagamba nti mugende wa mugende butambala mugende busujju mugende simanyigwa amasaza ago agataliimu kyolima nekidda ngaekibonerezo kubanga babajonza nnyo ekyokubalimba kyali kiyiseemu kadola batwale ebutambala awo newaava abasiraamu ogende butambala nebusujju ngaate ensi eyo manyi nkalu teri kiddayo kati bamutaasa bali tebanavaayo nga bakyasikatidde kati amutaasa bweyawulira ebyo bwawulira ebyo bo ne banne nebeyongerayo bayitira mu bugangazi eyo bayise buyaga bugangazi baba bakutte mu buddu bayise mu kibinge mpaka kutuuka lyantonde naye eyo yonna gye baayita nga bava ebugangazi bamale batuuke eryantonde mu kifo kyebayita kalagala eriyo ebifo ebyafuna erinnya buli waagumba nga nebamama omwezi nga bakyakooye waliwo ebayita mu kitaasa bifo nga bibiri ebikulayini eyo nga bagenda mukitaasa kyava ku basajja bali abajungute nga balina ejajja kati olwo bagenze bajungute kyali kyalo kya bunyolo nga kiri mu bugangazi nga bwoga nti tuli ano nakweru kati bwe mulwanirawo ne babaawo ekibaddewo ekyafaayo nga bagamba nti abanakweru abalwanya mu kitundu ekyekijungute kati erinnya eyo kweriva abajungute bagenze eryantonde kakati batuuka eryantonde ne bagumba ekalagala so kati ekalagala waliwo n'omuzigiri webasookera waliwo omuzigiri ngaekijjukizo kyabwawo kakati mutaasa n'atumira Sawulo Mayanja Sawulo Mayanja yali lumaama wekabula wesaza wekabula muyita lumaama lumaama ekyomukisa omulungi yali yazirwanako ne mutaasa muza Buganda kati ng'amumanyi bulungi nnyo bwamutumira lumaama naye tiyasibamu n'agenda bakyalira n'abasanga baliawo n'ebiwundu bya bagumbyawo n'amugamba nti mutuukidde walungi wemutuukidde walungi wekuba nti abanyankole baali basaba dda abafuzi abaganda bagende babayambeko ng'olwo wakati wenako ngo wakati awo kuva eryantonde okutuuka embalala nga kiri bubi nnyo ng'abaganda waliwo abaganda banywanga enjaga abaganda balinga abasirikale abalwananga mu ntale ezeenu kati bagenze kunyaga bakazi kunyaga nte nakubba mu kitundu kikyawo enjaga yava dda kakati nga bafuuse ekizibu mbaguta oyo yali omufuzi wa kumpi yali omufuzi wankole kubanga gundi omufuzi wankole kabaka ntale yali mwana muto nga alinganga batwalina eno kabaka kicwa ntale yalina emyaka 14 kati nga gundi yalinga omukuza ate nga yafuga yakatikkiro yakola buli kimu nga kyasalawo mbaguta tekiddibwamu kakati lumaama amutumira amugamba nti kyebayagalizanga embazzi kati kibuyagaasudde abaganda bano batuuse jangu era bwofuna mesagi enu situkiramu ogi naye gu nti yali mubi mbaguta ng'asituka ngajja asisinkana baganda abakola lukiiko awo kakati mu bantu mbaguta mayagonde lumaama be yalaga mbaguta yamugamba nti otwala abasajja bano naye omusajja oyooyo omutaasa oyo omulabiranga ddala nagamba nti ki nawe omusajja oyo bwetwazirunda bwetwazirwana era saakamumanya kati
era umanyi debanga dene bitwazirwana era okuva olwo mbaguta n'ayagala nnyo mutaasa kati bwebavu awo bagenda mu nkole kati abatambula nga batuuka mu nkole batuukira kamukuzi mu lubiri lwa Kabaka ng'abajjawo nga baga nti anedda maze obbala kati mbatwalewa abatutte mu kifo oyitayo mu luwalo banyanku bakita luhalo naye waliwo kye bayita luwalo awo nga awalimba high school nga bagumba awo kati awo we baava n'abatwala batandika okukola omulimu gwabwe gwabaleesa kati mu kifo kyabatwalamu solvonya kyefuna erinnya erya kiteebero kakati n'abatwala mu kifo ekyo batandika okutraininga bakubanga ebisasi biva eno emitala nga balina waliso waliwo n'ekisenga awo kyebakubangako amasasi ago kati mutaasa nga ebisenge bikyaliwo byamenyeka naye omusingi ogulaba kakati nga batraininga basajja nga batraininga gye ate plan teyali eyokka nga baagala okugaziya nkole nkole ejjuka yayina essaza kumpi limu baalitanga kashaali mwemuli embalala kati essaza eryo nga baagala bagaziya enkole naye ku masaza amalala gonna kwaliko abafuzi abalala abeeyitanga ab'ensikirano nga betwalanga abaali bakabaka baki b'ebitundu ebyo kati olwo mbaguta yayagalanga nnyo afune ejje lirwanyise abantu abo babajje ku bufuzi obwo bagende nga bateekamu abamasaza abankole era nekijja kituukirira kati olwo batraininza abasajja mu kiteebero ze bagenda okutandika omulimu w'okulwanyisa abasajja bali abaali bawangamye ku bufuzi obwo mu bitundu igala shema wa masaza gebagendanga kashaali ani isingiro kati olwo abasajja okutraininga kuwedde naye nga tanaba deploying anaatera okuba deploying mutaasa n'amusaba nemugamba nti kati nkyeyongerayo tugenda kati ate kudda mu ntalo naye famiry nkikoze ntya namugamba nti ettaka liiro nga tonagenda namuwako obutuntundu ku ttaka eyo mu kiteebero kutuntundu ku kiteebero awali ekiteebero era awo wetulina ebijje byaffe ebyabajjajjaffe ngaoliyo nabagambye si muhalo wali eno naye ekiteebero kiri eno mabega bwoyima ku gundi bwoyima ku olaba nyamitanga gundi omuzikiti oguli nyamitanga muzimu naye mabegako awo waliwo weeta mu kiteebero awo oyima mbala hospital olengera emitala wali gyolaba kati awo mbaguta namuwako obutuntundu gw'ettaka n'azimbawo enyumba ye yasooka abakazi be baaliwo yeesi era okukakana era bonna bebasaawo babaziika nakayima n'omulala bamwetanga Fatuma bibi bamwetanga bibi naye bamukazako eya bibi naye nga kyali nti abasajja bamutaasa bwe bajjanga waka nga baziwa mukama waabwe ngaabaserikale bamanyi nga bamwetanga bibi yamukuba kuba yali omukyalo omukulu oyo bibi Fatuma bibi kati bamukazako kati bibi yebasaawo ne Nakayima oli naye aliawo ne basenga ffe abalala bonna bali awo fami yamutaasa jjajjaffe bwe yajja mwankole ne banne yafuna chansi ey'okutta omukago ne mbaguta ne basala omukago ogw'okulubuto jjajja yennyini mutaasa yeyabiŋŋambanga era wano wetuli nze mutwe akwatiranga ebbinika ng'agenda mu kayu yali muntu asaala nnyo ngawe omanyi abasiraamu nga tebatuuka mu kitundu batakola muzikiti omuzikiti ogwenyamitanga n'afuna ettaka awo ne bateekawo omuzikiti ogw'essubi gwali gw'essubi nattaka kati gwava oluvannyuma ne gufuuka gwa ttaka namabaati naye nga gwalinga mu ssubi ettaka n'aliwaayo kakati newabaawo ati omusajja okulwakunya omuzikiti ogwamuyitanga zubayiri semukuutu yali musajja muganda nga musuubuzi yasuubulyanga zayire ne rwanda ng'asuubula zaabu nakulaakulanya obusiraamu ne bugutwala kati awo mutaasa neyeyongerayo kati nolwo kati agenda kazala naye nga tanatuuka kazala kati bagenda balwanyisa bali seema biki babalwanyisiza bwe bamalanga nga bagamba nti owessaza bakwasanga muganda saza kiifu nowegombola yalinga muganda buli ssaza lyonna okutuuka ddala ku mwami omutongole babanga bagamba naye abasinga obungi ojja kukasaa nti bonna baali bankima kubanga mbaguta engeri gyali mukwano gwa mutaasa yekwegamba buli yagambanga nti tuleesaani yatandika okutumira baganda be mujje bannangeeri ebifuna
mujje mutasa atumira abantu beno abenganda za benchima wachikanga ayingira wachikanga ayingira basinga obungi chovula era mu mbalala mu nkole ekike kyenchima kyekisinga obunene ekyabaganda benchima kyava ku ekyo katolo kati bamaze okulwana entalo ziwedde basembye ne sazali ekazala era mutasa yasembirayo nga balwa entalo ziggwa kati mutasa mbagutanaga nti omulimu ogumaze naye nga jajja akaddiye yali musajja mukulu ngaali mukinaana namugamba nti mutasa omulimu ogumaze obwesaza onoobusobola nagakangize n'abiri wesaza myaka gyawera naye bwe yatuuka naga nti mugampuli yankooye namusaba naga nyeki njala okusaba mbaguta nina muganda wange ali buganda mutafuta wa DC ebombo bamwitanga Sedulaka Sewanga bali nsaba muyite anzite mbigeri niwe kwanti mutasa yali gundi yali agala nyumba guta na yabuganda nti kyosabye nkikiriza natumira muganda we Sedulaka Sewanga najja nagenda musazomu kati mutasa nabanga omuntu naye gundi yamusasira nnyo mbaguta nena ga mutasa obadde mu kifo ebyobufuzi okumala ebbanga onoogendeka n'omumala noterera naganze mbadde ngamba bweti tutandike okugombolola wali mu makaago yayakozewa amakaage ebba okugombolola ogifugire mu makaago ngaamulala tayinza kubeerawo ngaakotesa mutwe mu bukadde obwo namugamba nti nkikkiriza nalitwala mu makaage nalifugira mu makaage nabeera nga mwafugira egombolola awo yatumiranga abanyankole nti mugende nkya muleete enkumbi bwezi ne bwezi ti olwa bulungi bwansi mu nkole eriyo embuzi ze bayita ezankumbi zakikuusikuusi mu kkala naye enkeera abanyankola abamu abakitegeeranga baleetanga embuzi niye bannaabwe nebaleeta manye baleetanga nkumbi abalala baleeta embuzi era bwe baatuukanga nabagamba nti abaleese embuzi nabatumya enkumbi naye nga bamuleese embuzi temujja kulima bulungi bwansi mumuddeeyo ng'embuzi baziza mmanju nga nzize ku baana ba Adamu Mutasa abamu yali abaleseeko e Buganda nga Sania Bakema Saidi Wakaabu omulenzi omukulu Yusufu Kafeero abo yabalekayo tiyajja nabo mwatuuka wano mwankole oluvannyuma naleeta bakyala be babiri byava nabo mu Buganda amannya gayinza okumbulamu kubanga twakula tubayita bajjajja sitwali balamu baabwe sitwali bantu ki naye nze nazaalibwa luvannyuma waliwo bakulu bange nga omukulu Sabuti n'olu lugoloobi Hajjati Bukenya ye yafiira ne Makka